Nneebaza Mukama abakuumi nange n'ankuuma ne mbeebaza nnyo okwekuumira ku Pearl of Africa. Kaba kaseera ka bbaluwa nga bulijjo yawandiikidde omukyala ono agamba ndi mukyala mufumbo mmaze n'omwami wange akaba ng'akaberako era nga tukolaganira ddala bulungi. Essaawa eno tuyina abaana baffe babiri. Wabula ekirooto kyaffe kyali kya kuba na baana bataano. We mpandiikidde ebbaluwa omwana waffe ow'okubiri ali mmyaka 3. Wabula we nnali nzaala omwana ono nafunamu obuzibu obwali obw'amaanyi era bwe ntyo na baana yange neeba nga tekyasobola kuddamu kuwanirira lubuto lulala. Omusawo yansaba nzikirize olw'obulamu bwange na baana eyo bagiggyemu. Wabula natya nnyo okutegeeza omwami ensonga eno era ne buli kati simutegeezanga kw'ossa ne maama wange. Ekyama kino nnali nakikuuma nga sisita wange yekka y'akimanyi. Wabula essaawa eno omwami wange ambuuza buli olukya tuzza ddi ku mwana waffe? Neebuuza, nkoze ntya okubuulira ensonga zino omwami wange ananzikiririzaamu? Mpulira nga simanyi kyakuddako. Oba nsooke zibuulira mu maama kubanga mpulira nga ka pressure kampitiriddeko bamikwano.